nalabye abachakala ne kano ka golf course mupira kyo golf course ogenda okubera mu ka golf course kaham tennis court omwami Erias Lukwago afuteyo nagamba ng'ekisaawe kye Nakivubo weri tennis court era nagamba tebasobola kuzanyiramu AFCON enda kubanga bawambujivu naye nga tanaba subscribing amukwano kusaba soko subscribing ku Meran K News, liking, sharing, commenting, teka ko notification bell wentekayo video tojisubwa naye nga mwasibye emiti mwasuze emiti akansubire muli bulungi yonna gye musinzidde okulabira yee omwami Erias Lukwago onono nga ye Lord Mayor w'ekibuga Kampala yavuddeyo n'agamba ng'ekisaawe kye Nakivubo weri tennis court naye bannange tennis court ng'ebeera ntono Lord Mayor tukoze otya yeyagambye akakasaawe katono nnyo n'ebyo bye bagamba mbuno bajazanyiramu AFCON akakasaawe katono nnyo okuzanyiramu AFCON jukira emabega kaawo omukulu ahamu yavaayo n'agamba mbuno Nakivubo Stadium kye kimu ku bisaawe ebigenda okuzanyibwamu AFCON wa 2027 so ye omwami Erias Lukwago yavuddeyo n'agamba akakasaawe katono nnyo tebasaba kazanyiramu AFCON era abantu abamu bavuddeyo ne bagamba mbuno engeri omwami Erias Lukwago waliwo opposition buli kimu ekivaayo wadde kirungi wadde kibi ye alina kukiopozinga abalala ne bagamba mbuno Lord Mayor Erias Lukwago bwe buzibu bwa Kampala naye nga yalina ensonga ze lwaki yayogedde ebyo webiti okuba yayongeddeko n'ebirala bye sigenda kwogera bijja nyuma nga mbyerabiddekera vidiyo yino genda kuba nkibalekerako mbeere bulungi mweraba nalabye abachakala ne kano ka golf course mupira kyo golf course ogenda okubeera mu ka golf course kaham tennis court golf course kiba kinene bachakalambu tennis court kana kahamu eyo yali eyino kubeera monumental stadium it's a heritage site Nakivubo memorial stadium okujjukirirako abazira baffe in fact singa tutumbula byabulambuzi olwalero singa kisawo ekyo twakizimba bulungi ng'eggwanga nga kyaffe it's a national asset nga sinti ka tennis court ya komuntu kubanga iyo property ya muntu kati twalibadde tugenda kutumbula eyo nga heritage site nga tubaga ne finals twagala zisambibwe mu heritage site yaffe wo memorial stadium eyazimbibwa yolwo okujjukira abazira baffe abagenda ne balwana Bama abagenda ne balwana mu World War II kati abazira b'Bama babateeka mu bizannyo zannyo mizannyo zannyo abazira b'Bama naye nga abazira baali balina kujjukirwa ku kisaawe kye Nakivubo so tugamba lwaki twokyogeddeko wano tetwagala mwami Yoweri Kaguta Museveni ne banne bakikozese mu bintu bibiri ekisooka ng'omugano gw'okugabana ensimbi mu ggwanga kubanga bakola bo buli kibeerawo oba kyogamu oba gavi oba ki bakinoonyaamu nsimbi era olede abayiika olede endusu balinda nsimbi zino bangi ekyokubiri baleme kikozesa nga tool of operation okukikozesa ng'ekyokubiri